Webale kulaba mawulire agabuutikidde. Nze Innocent Tegusuulwa. Buli kintu kyonna kyokola, oba bufumbo, oba bizinensi, oba mikwano gyo, oba mulimu, oba oli ku lugendo, ekintu kyonna kyokola kyofunamu akasente kikubeezaawo. Waliwo omuzanyi wa basketball Mike Jordan, kiteeberezebwa nti y'omu ku bazanyi ba basketball abakasinze. Yagamba nti we yabeerera ow'amaanyi nga bw'amala olunaku lumu nga tagenze kutendekebwa, yeewulira muli bw'aba azanya basketball, yeewulira lunaku lumu teyatendekeddwa, yeewulira ye kenyini. Bw'amala ennaku 2, coach we amanya n'agamba, "Jordan, leero si gwe Jordan gwe mmanyidde ddala." Coach amanya. Wabula bw'aweza ennaku 3, abawagizi abamumanyi obulungi beekengera, ono si ye Jordan owa bulijjo. Bw'amala ennaku 4, ensi yonna emanya nti Jordan yaggwamu. Jordan agamba kyamukuuma nnyo okumukuumira ku mutindo ebbanga lyonna lyeyazanyira basketball. Kyekimu naawe mu bufumbo bwo, bizinensi yo, wonna wooli, buli lwonoogayaala ogenda kuddirira, ate togenda kimanyirawo nti oddiridde, wabula kwetolodde bajja kuba babategedde nti oddiridde. Toli mwavu, mutwego gwe mwavu.